natwegeremesebwa ansobozesezza okusobola okuba nti olwaleero ntuuka ku kyamagero ekyokusobola okuba nti Baby Moses mukama mutuwadde neebaza nnyo mukama ansobozesezza neebaza abasawo neebaza abeegayirizi neebaza abasabi nonna abasumba abaweereza mukama tumweebaza era nzikiriza nti okwagala kwe kukoleddwa olunaku olwaleero nga bwembadde musala ekitiibwa n'ettendo nkiddiza katonda mukama bampeeremu omukisa ogw'amaanyi atongeddeko ezzadde atongeddeko ezzadde ery'omunaana mu famire yaffe era mukama anjagalire nna abampeere omukisa amina. Yeah.